kuva sabiti wedda mawulire gazze gasaasaanira ku mikutu egitali gimu kw'ossa n'emigattabantu ngagalaganga poliisi bwe yasanga abavubuka abatendekebwa obutujju mu maka ga Amiru Umma Sheikh Yunus Muhammad Kamoga. Wabula olwaleero abatabuliki bafulumizza ekiwandiiko ekijungulula byonna ebizze byogerebwabwe ebyokwerinda. Seta, eyawukana mu magumba ga gami era eyina geeti yaayo abayizi bwe bayita okutuuka ku ssomero oba tebayita mu geeti yamiiri abaana tebasobola mu nju yamiiri kubanga nfunda nnyo tesobola kusuza bantu bamu mubiri nga bwe mubambirage bayingidde mu nju ewamiiri baza okugera ate ne bagenda ne batambula nebirabyebitabakwatako. Abatabuliki batuleze n'empapula eziraga nti ekifo kye babudaabudiramu abaana kiwandiise mu mateeka ga gavumenti era kiriwo mu butuufu. Rehabilitation Center yawandiisibwa mu butongole nga 2007 era eriwo mu mateeka kubanga muwadde muwulira ebiga nti essomero teririwo mu mateeka ikola mukyamu eriwo esaekyetula Rehabilitation Center. So tutwala okulanga ensi eno tetukola bintu ebitali mu mateeka tukyali eri mu analogo. Bano bagamba n'abantu bonna ababeera mu kifo kino babeera bamanyiddwako amayitire era nga buli omu abeera n'empapula eziraga ekyalo kwava. Amiru Umma Sheikh Yunus Muhammad Kamoga asabye abasiraamu okusigala nga bakakkamu ku byonna ebibasoomooza. Tunabalagiranga mukole, tunabagaananga temukola. Tubagaananga ekimenya amateeka, temutuwulirizanga. Tubagambanga ekimenya amateeka, tutambulanga fenna. Sabise nnyo nsanyukidde ddala olw'embeera gye mulaze basiraamu mu Uganda ne mu ggwanga. Alhamdulillahi bwerwayo munda namba baraka llahu fikum wajazakum llahu khaira. Mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire luno olutuuziddwa oluvannyuma lw'okusaala jjuma ku muzikiti e Nakasero lwetabiddwako n'omu ku bakulira ekibiina ky'abalooya abasiraamu ekya Uganda Muslim Lawyers Association era ategeezezza nti nabo tebatudde butuuzi nga balooya abasiraamu kuba ebyakolebwa poliisi bityoboola ssemateeka n'eddembe ly'obuntu. Mu mateeka ga Uganda tuyina ze tuyita rights, eddembe ly'omuntu, naye mu constitution ssemateeka waffe mulimu eddembe yabaita the right to privacy nti omuntu alina eddembe obutamuyingirira waabeera awangaalidde. Eddembe eryo likwata kuwoowangaalira ng'amakaago newookolera bizinesi. Njagadde ndigatte kubanga eri Rehabilitation Center eringa bizinesi nti erina byekola nga bigenderera okubbulula abaana abakakoze eki bawabye kati okitwala nga commercial transaction. Naye eddembe liri inviolable, amakulu terikwatibwako obujjako ng'omuntu alina waranti. Ono anokoddeyo n'ebimu ku birina okugobererwa ab'ebyokwerinda singa wabaawo okwekengera eri omuntu. Okugeza, omuntu bw'abanga tagezezzaako kuwakanya kuyingira, tewali nsonga lwaki omenya bumenyi. Ekyo kimu. Ekyokubiri, omuntu oyo gw'oba olumbye okumusaakinga oba okumuarestinga okumukwata oba okwaza waali, omuntu oyo olina omulaga waranti singa eba waranti eriisu. Waranti ewagira balina okutegeera mu waranti baataddemu biki ebirina okukolebwa. Lwaki waranti eyo yateekebwawo? Olw'okubanga oli agamba reasonable suspicion. Amateeka gagamba nti walina okubeerawo obwenkanya